Mosaja mukuru benefansi okongo mutuze kuchaluna bijingo mudisiti yebuyi na mchalo ibazadde omwana wa magulu ana nemikono ena kibatadde mukira liki olubwavu balimo okongo kutusanze makage ne mchalo nga banyumya n'abantu abakira okubalaba agambye ni mchalo no luzalo lwa kutani kyokanga abaana basooka balamu bulungi mwana wa wiki satu kati olina bakyala bameka mukyala mulala Abaana bameka mwana kati ono wakutaano bala abandi bali abandi bali naba bete baidi byebo byewi okongo ategeeza nti nabo kyababuseeko okuzaala omwana wa magulu ana emikono ena mukutebeeza abaana baazi bajakuba balongo ndowooza agambye ndi mukyalo abaana bonna abazaalira waka nga noono we yamuzaalidde ekyokka bwe yalaba ng'aleka emikono n'amagulu ana n'amuddusa mu kalwaliro akinnabijingo muziri musenda mukyalo we abadde anywera eddagala nabo abamusindise bugiri mu ddwaliro eddene nensaba abantu obuyambi n'ekikulu ekisooka nazaala omwana nazaalira gano waka etwava wano batusindika ebugiri era bwali era buyambi nali nzira kasente era abasirikale n'abangemaku banta ku pikipiki bantwala ebugiri natuuka ebugiri abasawo baalinga ku mwana ne bamukebera batusindika emulago aye nga nzira sente edigi emulago n'okusalawo okwira era nga wena bwobwo ina amaka nga bwobwa bwino gano ge bali bali mu kapolota Gebali ma bapangisa bupangisa basaba kubusala. So omusaadda mwene nga bwakobye nti yajja kumwidwalira ebugiri bamusindika emulago bamusindika emulago yabanga n'engeri emutuusa emulago nga ezirawo n'okusalawo yayira wano. So abanga galiwo okwo abantu bonna abagabirizi b'obuyambi abasobola okuyamba omuntu ono omwana oyo basobola okumutereza. Bwenda obuyambi bw'amaani obulamu bw'omwana oyo mwebubeeyo. Saba obuyambi kuba kibayikanga bwino muluya lwaife bwe yatuusa bantu bamuweereza mulago era nga bagamba nti kirina kwetaagisa ensi by'obukadde nkaaga okulongoosa omwana ono olwabuludde nga tebalina wadde zimutuuse mulago ne mukyalo gwe okusalawo okudda eka 9 miliyoni enkaaga okulongoosa omwana ono aye ensente ezo nditoolaga era nze bano balagiridde abazira kisobola okubafulira ku buyambi basobole okulongoosa omwana waabwe kale kyensinga okusabira erala buyambi bya mwana ono abaali kubana ku mwana ono banambe omwana ono era mbumubanage gyali kuliramu agenda buyambi kumulongoosa ekintu kino kiruma ino ekukigema kukiruma musa balikowa yakusakidde eggulu eno ku lwabukedde TV1